abantu era kuzize ekimala Clement Byansi alopyenda mwandu Rehema nanyonja mu kkooti nga muvunaana n'okumusalanga ebigambo ebyobulogo omulina okugula amayembe n'amagini n'abitisa abantu omusango n'okuŋŋanyisiza abatuuze kubadde ku kkooti y'ekyalo ekigaju e Lwabenge mu Kalungo babitegeera batya byajja bitya ani abirina abitunda abigula n'abisindikira abantu n'olwekyo gw'omukristu bw'olimba obwerukedde ekibi Kodi ya kubilisidua sente wechalo msumisa Alex Munobe Nga jite mkama wa hilo siyo kusato David Sigawa Asoso kwa wala pewa lebiko lwa Hivi yaka lugu kalenzi Abantu wachalo wala msuja Abantu mwero ze chimala Sima ina chichiche munonya mweta deku wa uja Abafuka abato mwono nesi Muno uwaleza dalanti wa mtu kufuna sente Haina kubera sima iluminati Sigawa bayombe sezo lukutuwa lidanga mandika mungalo kuchisera Nga nomu nudiguno hadiba wakenda majambia Bateba isa balogo Mwagada majambi ekiro nabategedde. Nibangana byansa wagade nini mutegire. Ne side eno kamane kana empampagade. Mwenene mwagala nabataka abalwanira kamani nabawanirirani. Na yenga tumunda kola bukufu obo mukozewo cho kutereza abantu. Byasa nyinde koti tobulambwe. Boli matiga lebiga biva mukamakana nyonja nga muito mulogo. Ekimutabudi nabatu amo nabechikache. Ndanga yambuka bwati ngagenda kugendula ga munyambe byansanzi tandeseza abana byansanzi tandeseza abana kyalo chinda babubi family yange tukyakolagana nde ukanyiza nayo aba tuzibesodese kinomune balumiza nanyunja ebigo byeruguza ngatade ko kubendulo noka bange kibe tibyansa muta kuli akantu inga akabika kaba bose maganda akabika rudi amaka akawulira bonze kabe chako babya mwale nduwe kulaji bevuga ze najuma Nje najuma nzize okwanje ensonga wanzita nayo nzitira ki kati natandika nayogera ebigambo binoma Nje najuma wanzita neziwa tuli naye ngabantu bagamba kye kitufu edoboze eliyogera elimwogererako lyoli omuntu eyafa Basi ndi batadi na njia kuninga tangazi kumogedwa kwa Chokai na viega ntabimanyi Wabula bimu nyumizi wa Haba mundu okirira Omukubakada balita manyi buluji Luganda Unikiriza koti Ngagesa ebikula na njia viyambisa Ngeyambude Mnira gandhi Banaje mandashi Mandasi Mandasi mfa Mutabadu wa nanyunja Wahabu chimba kama ni alambu de kula mwanyina Ngayo mtute kwa sente njinga basawa Batu kadu kukuzinjibwa Obwana na wa sente Ngezeza ako yonna mpozi che sinaba kugula ye muntu na yembu zibi chibi chibyo nebyo nguze tetukiriza njibwa bulchimu watu ko kuguzenjewe mitwaro 10 aba tusebete miyemu kuchokuleta musamize akwata majini gani kwanuze kusaba abantu biri mwatanu chokabala abachi wakanya nafa abatuze kubambulye mu ruvuvu munti bwe gava kuoyo gajja kufe Abakazi balumiriza amajini gano kuba bako sente zaabwe ekinyiza mu kumusomesa n'abalangira okwesigibya sitaani ne bava ku Katonda Sando zibala bulungi n'oziteleka nga ziwera oba oterese emitwalo etaano osanga ebiyike giriko nga ate owasiresa tewali amanyiiwo mu kumusomesa n'iyagamidde mu kuzimba ennyumba yaabwe baabaleetiranga ebyawongo naye okusaba ne kubimalamu amaanyi era yagwa emirundi egyo ngasereka ennyumba balogo Koti ya usiti basa sewe chenko mene desente mbunobe Era omusomesa kwa gamenti yetaja Kukiriza ya usamize kubebio Vya sitani Sena uli ya bagalalina Ya kusaki degulienu kwa wakede TV